Weewaawo mukwano gwange mpuliriza gy'osinzidde nkwebaza weebale nnyo ebali ddala okuvaayo n'otugoberera mu ngeri ey'omuzinzi weewaawo ey'ensonga. Tana subscribinga, likinga, commentinga twongere okunyumirwa ensonga. We tuvaayo wakati ne twogera ku nsonga z'omukulu Fred Lumbuye, zino teziggwa malojjo. Amawulire agali ku desike yaffe kati genjagala ndabike nga nkutuusaako yonna gy'osinzidde gwe mukwano gwange bassebo ne bannyabo. Gano galaganga omukulu Fred Lumbuye Kajubi mu ggwanga erya Turkey tayina walabikako. Weeyogera wano munda mu ggwanga erya Uganda nga tukomyewo wano twegamba bakulira ebyokwerinda bagezaako tutegeeza nti omukulu Lumbuye tebamuyina oba tavangayo n'atuuka mu ggwanga wano. Bassebo ne bannyabo n'abakutte ekkubo ne bagenda mu ggwanga erya Turkey okunoonyereza wa Lumbuye waali n'ensonga ze bwe zituuse. Amawulire galaga ng'ono takubikako kimunye oba tannaba kulabika nga alabikako wali munda mu ggwanga erya Turkey. Kakati okusinziira ku minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga ow'ekisiikirize Honorable Muwadanku Nnyingi gw'omanyi obulungi owa Kyaddondo East omubaka, ono yalinnye ennyonyi ne munnamateeka w'ekibiina kya NUP gw'omanyi obulungi Anthony wa Mary, nga bwe nsobola okubakulaga awo mu bifaananyi oba nga producer wange wagezaako awo bakulaga okugenda okweyongera okufeffetta ku nsonga z'omukulu ono wawe zituuse naye wawaali. Kaakati nno bano bukya batuuse wali munda mu ggwanga erya Turkey bagezezzaako okufeffetta wonna naye nga bassebo ne bannyabo teri yadde n'akale akalaga oba oli awo eneefuuyirira. Kale okusinziira ku mawulire agali wali munda mu ggwanga erya Turkey galaga ng'ono yakwatibwa abantu abali private era nga yatwalibwa mu kidduka oba emmotoka eyali private nga 3 August 2021. Kati ono munda mu ggwanga erya Turkey abakulu bategeeza nti bagezezzaako okumuyigga okukola kyonna ekisoboka okumuturesinga oba okumanya wa waali, naye bassebo ne bannyabo ono tebannaba yadde kulaba nawe yalinnye ekigere. Kaakati ono omukulu gwe nkutegezezzaako bonna bannamateeka Honorable Muwadanku Nnyingi ne Anthony wa Mary kugamba bafunye abakugu wali munda mu ggwanga erya Turkey bannamateeka bannaabwe okubayambako okwongera okunoonyereza ku nsonga eno. Jjukira nga bo bannamateeka wano munda mu ggwanga erya Uganda basobola okubeerera ddala nga tebamanyi mateeka ga Turkey engeri gye gatambulamu n'ebintu engeri gye bitambulamu. Kaakati bassebo ne bannyabo bafunyeyo abakugu abalala ba Roya wali munda mu ggwanga erya Turkey okwongera okunoonyereza komera ku komera wali munda mu ggwanga erya Turkey obanga balinayo omusibe ayitibwa Fred Lumbuye. Kaakati baana bama kakati bano bakulembeddwa kugamba beegatibbwako munnamateeka amanyiddwa nga Adnan Sahini ng'ono agenda kubayambako wakati kugamba ku mission eno gye balimu oba mu lutabaalo luno lwe balimu olw'okunoonyereza omukulu Fred Kajubi Lumbuye. Kaakati amawulire go gongedde okulabika nga ate gasaasaanira ddala wano munda mu ggwanga erya Uganda, naye nga bo bannakibiina ekya National Unity Platform oba bannansi wano munda mu ggwanga erya Uganda kw'ossa ne famire y'omukulu Lumbuye emitima gibeewanise. Jjukira ono bukya amawulire agalaga nti naakwatiddwa gavaayo. Nsobola okutegeeza nti eddoboozi lye, ekifaananyi kye, amayitire ge tebivangayo kwegamba ne bimanyikako yadde.
oba oliawo n'ab'ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Turkey bategeezezza nga bo mu bitabo byabwe wonna bwe batalina musibe amanyiddwa nga Fred Lumbuye. Nkugamba okusigala ng'ofuna updates, amawulire ageesigika ate agaliwo. Subscribinga, likinga, sharinga, twongere okulabika nga tukutuusaako ensonga ez'omuzinzi weewaawo ze weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde nga weekumira wano Kampala Media TV, weewaawo tukutuuseeko ebyo bye weetaaga okumanya. Are you all my personal dreams?